subscribinga onyigena akade osobolo kubanga ofuna updates zonna. Essaawa zino amawulire gannaku nnyo olw'ensonga nti Hon Ssegirinya Bambi kyaddaaki Afudde mu bulamu obw'ensi eno. Fena tumanyi nti omukulu Segirinya Muhamad y'omu ku basajja abaali beewaayo okubanga balwanirira eddembe ly'omuntu wa wansi. Era mu mbeera eyo omukulu ono Segirinya yavangayo n'abaako abantu ab'enjawulo bayamba abantu naddala abatali mu mbeera nnungi omwali n'abantu abalina ebizibu nga beetaaga okulongoosebwa abamu balinga bafuna obulemu ku bintu ebitategeerekeka. So omukulu ono yavangayo nagezaako okubanga abayamba. Era olunaku olwaleero amawulire agennaku galaga nti omu amanyiddwa nga Mayinja Davis ng'ono babadde bagezaako okubanga bamulabirira era nga omukulu Segirinya ye yamuzuula n'atandika omuwa obujjanjabi n'obuyambi era nga babadde bamujjanjabira nnyo awo ku ddwaliro Segirinya lyakolera abantu saidi ze wali e Kawempe. Eddwaliro lino baliyita Kawempe Hospital. Era bukyanga Segirinya bamusiba aba administrators be oba abantu be yali akola nabo omuli Sweet Apple kyaddaaki bo bagezaako kye basobola ogezaako kubanga bayamba abantu bano era nga mwe muli nono mwami Mayinja David Bambi bagezaako kubanga bamuyamba asobola kubanga asigaza obulamu naye kyannaku nnyo teyasobodde kubanga asigalawo mu bulamu obw'ensi eno era yasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno era nga bavuddeyo ne bawa update ne bagamba nti bagenda muziki enkya sawa munana mu kifo saidi zeyo ekimanyiddwa nga bamunanika luweero district era ne bavaayo ne balaga ennaku ne bagamba nti kyannaku nnyo nti Segirinya tagenda sobola kubeerawo kulaba ku musajja we gwe yafiirako ennyo ogezaako omuyamba omuwa obulamu obweyagaza n'agamba nti ne bagamba nti kyannaku nnyo okuba nti tagenda kusobola kubeerawo era nga abantu abawerako babadde mu mikono gya Segirinya Muhammad bazze ayamba mwatu bwe batyo abamu bazze bagenda nga Bambi tamanyi nkyali eri mukomera era nga naffe tugamba nti omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze kisa era n'emisango gya Segirinya tusaba busabi ebintu bino bisobole okubanga biggwa mangu afune ku bulamu obweyagaza omukulu Segirinya Muhammad addemu ayambe ku bantu be beyali ayamba mu bifo eby'enjawulo olw'ensonga nti omukulu ono ettutumu lyonna yalifuna mu kuyamba abantu oboolyawo nga omukulu aleese ettooke oboolyawo yawaako ab'ekawempe eyo saidi yabatwalirako fuso z'amatooke n'ebinyeebwa n'amanda yoyo Segirinya abantu gwe basinga okwagala naye mwatu ate embeera bwetyo bwekyali omuntu wono yasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno ngate Bambi ye akyaliyo eri ekitalya prison. Tugamba bugambi nti likinga commentinga era osubscribinge oleme kusubwa updates zonna zigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda.